Nze omu ku basoosewo eddakiika nga ana nga baakamala omukuba amasasi minisita e Kyanja naye nga buli omu agamba era bifaananyi bye baleeta sipiika wa palamenti baminisita bonna nga bakutte bati obusungu obuli mu ggwanga abasirikale banyiivu abapoliisi banyiivu omutembeeyi munyiivu owa bodaboda munyiivu owa takisi munyiivu omulimi munyiivu be banyiigira naffe tubanyiigira abali mu gavumenti batunyiigira naffe abali eno tubanyiigira obusungu obuli mu ggwanga mbabuulira kigenda okutwabikira omulundi ogu olunaku olu Allah atutaase mbabuulira mbabuulira nze ndi mu kibuga wali owa booda oyo omwana abeera ku booda ali ku kibi n'ekijaketi kye munyiivu alina obusungu bwe bw'ali mu mmotoka mutakuleko kikatono bw'oba oyagala okumanya obusungu natakona kuwa booda booda oyo katono kakufiirako ne kagamba nange nfa naawe kati ono omusirikale yagambye nange kanfe naawe muganda okunsasula mpulira nfa ensi entamye kanfe naawe kati owa booda ayagala kufa n'owa mmotoka aba boda bagala kufa owa taxi ayagala kufa n'omutembeeyi omutembeeyi afa n'owakatale n'ono afa buli omu gwasobola kwagamba nfa naawe kubanga mwe tuli mbeesaasidde era mwe abali eno simanyi n'abo be mulaba mbabuulira n'abatufuga bennyini baatudde mu kabineti ne babuuza mwami Yoweri Museveni ne bamugamba naye tubuulire ku mwembi ani ddala agenda okwesimbawo abe NRM bennyini tuwulira MK project akutte akati tuwulira ate muzeeyi tova ku main kati bano aba bulijjo aba movement bagamba muzeeyi tugoberere ki naye teyabawadde ansa kuba naye tamanyi ddala oba omwana ddala akakasa oba ali siriyasi oba tali siriyasi omwana alumba taata alumba amagye galumba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maama kamida umula mirembe allah akutuwere jjana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.